olunaku lwa mande olunaku lwa mande kitegeza here we come again era ne mukama katonda era olunaku lwa lero tuze twasasanyiza sente mu weekend mukama katonda ekyo nakinawo kimanyi so kitegeza kama katonda tukusaba sente ze twasasanyiza mu weekend ozitundizeewo ate ya ya mpaka na hilo zilikuwa ngapi tulisasanya Ewa kila kidewa Ewa kidewa Ewa kula Mkulimo chufuwa na nyi Mbozi Kati chobo tesa mkama katole ya bachi kulani Kati kutusaba nobu wambe Mkama katole na sente za agizi Tutisewa Tutisewa mkumo kwa wazirezo mgeenda Mkama katole uli chucho na chicho Sio chini? Chini. Gani sasa tazagizi? Hizi na hawa wakati. Sio banyo wavera ongo yokeze na kungo. Mano mtu mangu tujat. Ogo chini sana wogi na liya chini. Anze gani chini sana banyo kuba endo. Wakati yokeze mshyo, niba kau. Kwa yemwe yangeri yemwe yokusavinga breakfast. Banyo mtu banyo savinga breakfast. Right, where am I going to pack some sand? Is that breakfast for Jacob's savings? Don't I get in the single? I'm going to have a single chakra. I'm a single chakra. Yes, you're going to check a day. But as in a kuwangu, anger. That's an airbium of feed and eh? Yeah, but now. Nikolo ya gana chuteba dofside Kale, kale tujibale Andi by that time singa mani ya baderi dinga BDM Masa nitayazia tiandi zengulo chutegira Nye gole ujiga na cha break inza nyo mani Nye ya gale irumbe Sina we nkuangula kono kiliza Neda, guwa mpira tukiza tugani Mwana wana kushusha media yona Nerifari wa muambazi zengo izase Cho, singa, mani walo asano lwe tukuba Netukiliza Nye kuluno Kuluno era na haba asano menjini na haba gawa Saja tu havo kuteko mabete Ya na mpira program zula mazima na kuchana frazula mazima express tulina mtaiso kola Derek Umaru kakande de anibuwege wa gaitha gaitha chema mwanja bauta gatune mtaiso kola Derek na uboe tutobo tuzo kukutabara kabisa abantabali Oman abantabali Abu Dhabi abantabali Qatar abantabali Jordan I love you so much abantabali Kuwait I love you so much abali mu America I love you so much ngofu kamila tumne wangambie chifana nyintereze kati nkutereze Segera. Kateng terus. Segera terbanyak cina di muka nonya. Mana nyanyi? Kedama. Kedama. Sama dengan beda. Kedama. Saudi. Saudi. Ah, panas. Awak sebab apa? Ada bahasa Saudi. Saya bawa kasih naik Omani. Omani aku yang mitra lebiri. Lazat. Allah Allah Allah. Aku beri sim. Uli nakuwa sente zangi, wache tu yagala kuongera nangi Dato yonza mugula Sente za kadama Oman ne Jordan zidika Kadama Oman ne Jordan isewu Tewa genda kusende Basauda, chavala baba singo kufe, baba Saudi Arabia Saudi Arabia baguwa nyuma angu mulavu Mpulida Yaku waya kasente bambi Enzo tiba ampa, sima nyo wanda mika mubibaka, azuma Anza mubinyo Wajakuwa Mwakakalamu, nse nabaja Mwakena, wajakuwa Mwakena sifulenga wade kadama agamba umalu mkwe gopi Kwe ngomba mutazo kola kwa watala wanakukame Raza, iiii, sajina nse nabaji wana Simanyo Mumbuli dey Wesa Ala, leo kukwe Dubai Aba hasala, aba manyi sende simu. Takuwa. Nama Dubai ya manyi na kuogera muna ugrobo zingo musajia. Siti zangizi viku. Siti zangizi viku. Nungamba na oli mukazi. Nungamba zili.
Wana mu Uganda tukwatibwa nnyo ekisa. Ensonga lwaki olaba buli akola ekintu ayagala akolera ekintu ku kisa. Kabeere muyimbi agenda ettaka ekivula ayagala akola ekintu kisa. Olaba bino ebyabaddeyo ebya champion good biki? Nokulaba ekivulu nga bategekedde champion good. Bulitani wa champion good. Okitegeera? So mu Uganda that is how we have been living our lives. Nti mu Uganda no ne bwe baba bamaze okuziika. Tukakasa ovunze nti no wafwa. Olaba waliwo abakya wakana nti no omugenzi Ssemwanga tayafa gyali bamukola sajjala ayinza okuba nga nti sajjali atumanyi tu ayinza okuba nga ye musika pale nakiraba omutwe engeri atatolabakyawula ne mu komedi n'ebiiso bipiisa ebyo kati ayinza okuba nga e musika pale Ssemwanga. Ono muzimu yafuna obuzimu. Bagamba nakola video. Jura by that time bali bagenda kola video. Bali bakola video ya chuma. Ya chuma ne spice ya. Ngali mu duale ekyo. Abantu bagamba video. So Uganda because to bulambwa fetuze tutambura mu comedy. Nti ekintu kisoka kubera kyo bana ba kingi nnyo abantu babu tubuguta ne tubukira ekintu ne tukizula luvanyuma nti no kyali kya bulimba oba olumu ekintu ate ekyaddala ne tutakiwa budde ne nga tulowooza kya bulimba. That is how our country has been moving on. So nti kino abantu ojja kulaba nti abantu abamu babadde nga basympathizinga olw'ekintu ekikolebwa ku muntu. Nti nze bw'otulugunya nnyo Derikiza abadde atayagala Deriki ntuuke kyaninamba ayina Deriki omutulugunyiza nnyo katuuke nange mukwatibwa ekisa mwagale. Ekyokubiri, this game has been gavumenti ebadde nga ejjeeza nnyo omuzannyo guno. That is it. Nze nsiba njogera no kusho waliwo n'abakola TikTok eyo ne bagamba nnyo nze kandi wa gavumenti. Ekyo nali mbunze nkolera gavumenti. Naye for me I'll always stand on the truth. Nze owali enjiita sagala nnyo kwerimba. Amazima gali ntino mu 7 yajja mu gwanga lya Ferino n'olutalo. Iza gorilla mafia. Okutta tekimwesitaza because yalaba emirambo. To fight tekimwesitaza because kiyaita mu. Akalulu bwe kajja is another by the way because sike yajira mu. Siki ya jiramu. Tribe za zimu enda walaba nganga zige enda. Zima zige endo kwa kufuno muwala zi. Babayi nzo timingo bo muwala. Obando za basami ya. Banga babasami mpozi na haba nyankoli. Timingo muwala nga agenza kuluzi. Niba muwe pikoli na mjira. Na wamba na atuale uwe. Katia mtu babaya ita muwe yembera. Okufuna mukazi we nga ya timing omukazi agenda kuluzi na afuna ebivubu kabye ne bigubutana ne bakwata nga tribes ezimbwe zibera ne basitula gibiri ne bateeka mu nyumba we mukazi abayi nofumba to inabo tandika munyumiza simanyi okukwana bo mukazi oyino mukwana omusikirize akirize abatabimanyi because siye yaita tayita mukukwana kufuna mukazi we kati you president this kaluliza another by the way. Tukiriza tugane these guys they lay strategies kati akalulu akajja mu 2026 they are laying strategies today baleyinga
echa ukana koko bafuza abalala abafrika bazenga bawambi bwanga tuzenga tulaba ndibagadafi bani bani tusoke tubuze bajjabatia oja kulaba ngatata watata we yamusikira watawo ono yajjadaje na yo mufuzi nga gorilla mafia yalwalo yalwano olutalo najja omuntu yabalenga strategies that's why naba jasa abeke ngira nga buchali abeke ngira mangu nyo nakola rishafu rishafu nezifuka rishafu wano rishafu nefuka rishafu all the time abakubunkenke because he knows how he came so unless nga nafe abagala abeko tufunjisiza ne tunefunja ne tugamba nafe kati tuino tandika okulowooza nga ye owetaga ekikonde teka ochikonde owetaga oluyi teka oluyi owetaga chit na yegwe bogama mbwa a nzoyo njamuvuma ogutwe mugambe ntino kati yafa njamuvuma kale omukona ngabe na ina kansa mbwe chachija kera kumacha chije ko omuntu yakera kumacha na iwo musayi gwa bantu okujja so andoza chetsera na fetote tufungize nyo ate bwe tuba nga twagala okujja ko omuntu leme kufulanga nnyo tuno lutalo lwa muntu omu Bogundi kwa asili kawa ya gundi Bobi Wine yalia. Haa message yalia. Omugisha mtu yalia. Gwe nawe mwenyini nyini gori yao. Abantu mu revolutions. Abantu abasinzo kujene watu nulia mu histories. Mu French revolution. French revolution mudi. Abantu abazenga bakola revolutions. Kwa wabere Gaddafi. Omane ya mukuba. Ya mujako pisto. Na mukube sati ngalina pisto ye. Ya gold. Yari si mwana majee. So even you yourself go to daonga olowoza toina choli osobola tandikira ko revolution kera kumacha weiweko petroli genda weyocheze wali ku state square abaseje tandikira okwekala kasa tuleme kulinda anti no simanyi gundi ataka tigundi tulinda Bobi Wine tulindani even you yourself you can start up ne kutukutandikira ko then we start from there Siri mnavya ufuzi sagara nyoge na mjyo ufuzi. Ana wasi ndu umaru kakande the unbothered guy. The guy that you mamonde. Ba tuge na mshayo lo alero. Ba abankuba cheya nga singo bunjo. Jakula ba nino 60%. Abantu bali ebwe eruwe guanga. Ba ina familia ya fina. Dala abantu ba fibankuba cheya bali musize buwarabu. Na wa Middle East. Bali ina familia ya woja kwe so agango mwale ya genda. Ina bakazi. Ina mwana we babili basato bomu. Woja kwe kangano mwami ya genda ya leke ino mchala ina nabana. Amazima gali ntinu juzi twala ba omwami eyaleke no mchala pasta na nediza mukazi we na abafera na afera nebintu byonna famire ya mwe bankuba cheyo abana bamwe bali mukubona abona nnyo abana bamwe bankuba cheyo abana bamwe kati atebe bali mukubona abona nnyo nokusingawo abasajje bemulekere na abana tebabalabirira abana emulekere eno abagundi abakazi bemulekere na abana tebabalabirira ninawo kuba kye yali mu maziga oluvannyuma lw'okugamba nti no mujjawe yamutidde omwana mbu mujjawe yamutidde omwana mulamba ow'emyaka 12 banange mwaka 12 omwana oba otobye nayo okumukuza okutuusaawo Sio chini dili? Ya chini. Kumi na hivi, mwana hapa avudemu omulenzi kati ya uwe, atani sogenda kuluzi, atani sokole mirimu, chuka kati ya tewa afiri. Do mwala mchalono, alumiriza kanso, kenu kweko video ze, omwala bwati, boya nyimba danyo nyola mu video ze, omwana yalu walide, enaku lumune chitundu. Gaga ambe chidomola, cha mungu wako wanowe chitu kuchifuga. Stole no mpamvu, na yetu jakuwa tujitama bitu yunze kwa haso kenu kweko bu video huo mwalo no bwati baya jizinga alopu nga akaba maziga umana huo kufati uvanyi malo kupa muluna kulumu na ikutu umaru wa salamu alaiku wa rahmatullahi wa barakatuh zana kuja zaina ngandi saudi mista umaru una nshanyuwa nko kovide kwa kusimu nshanyuwa na ye mbadeno umana wange alwali dena kubidi ya yungi na kuluzi nebane Mange na kuluzi ne wande katuwe tike chidomola Baya tike chidomola mbumune na mnyo nyongira Chidomola na chumungu ba na chumungu ida kukono Katuwe cha mungu ide Baya ndeka na agamba msuja kwe gumruma Kati enkera ne bambu zanga wala buma atari mbela nonji na agamba msuja Na wagamba chitufunche chidomola changu bie Ne bambu stuwa ne bambu tuwala mduwa lilo Ne bambu gamba na agugumuka
hakugumuka yekanga agamba wala mpe kiswa agamba labagwa mchinyenji wanvu gomba mananga agenda Mr. Umalungu mananga agenda Mr. Umalungu mananga agenda nembagamba bakoleko ku plan iyo kubidi Mr. Umalu batambuddeko babatambuddeko babatambuddeko bagenze nabagamba mananga inabiyatomera Nunga mananga inabiyatomera nabagamba sima bagenda bikwata nene wagatu basobola bikwata Gataina, gatapataina manyi, nalagawa mtuwale mduwai na mbuwa mteke kwa msai. Mbuwa mkwa ate kumande. Mbuwa mtuwa bikuwa ate kumande. Mr. Umaru, blada tebulinza kumande, umana angalu alidena kubili. Jule wa mwade chitanda, nasiba yoku duwa lilo. Lero, kumashia umana angi alwa na mjula, Mr. Umaru, mga sinazika mwana wakimba dengu sabo nyambe. Nzule chibili deko mwana angu kufa. Chichiche ya tomerecho, echiganya basao. Chichiche ya tomerechiganyo kujanja biwa Mr. Umaru, tugaze zako. Tugaze zako mwana anga ganyi Mr. Umaru. Sabo kunyamba, ndabe dada chiche chitufetiso mwana wange. Mwana anga bade wachikazi. Mwana anga bade wachikazi. Miaka kumine sato nilino mwana. Sendiki daka kasose. Mani, mani, na weneza kunya nyola. Na ye, omwana tabadde mulwadde. Omwana tabadde mulwadde. Kati ya waka, baba denga weba ilaba beda u nebanebu bagenda nebalima, nebakuma u. Kati mbukolo uroku vidi, omwana ya agenda kuruzi. Lohi lwa kusatu, omwana kwa agenda kuruzi, echidomula nechikolachi, mbuyali yedisi. Kati echidomula mune, na mune nyokili, echidomula nechimugwira kusaidi omutima. Nechimukuba mbona yate kati mukuba mukumukuba mutecha kale yakirwanyisa naye nechimukuba ndoza nechimusinza amanyi kati bwe yade waka nabagamba mbu musujja gwe gukoze eki gwe gumuluma kati kulwo kuna ne balabanga si wa mulembe nabagamba ekidomula kyankubye ne bamutwala mu dwairo clinic ne basoka ne bamuteka kamazi konze mumunyiga mu kifuba ali biki nagamba kale otumunyiga tawulira bubinate waliwo tumunyige nyo nake managamba wamduma mbaga mwana mutwale mudwali dene basoka bamukuba ekifananyi balabe oba mutima gwako sedda oba ekifuba kyako sedwa ne bagamba naye obuzibu obudde bugenze katulinda omusawa malomo teka ka amazi enja tugenda kumutwala mudwali ne buziba kati ne bagamba nti agugumuka ne bagamba mwana agugumuka agugumuka nate tumanyi lwaki agugumuka Tube na yaga doku kontakti nga kundenga baka ninde. Tulawe ncha wakola chi. Wana sula wana kilida. Nene baga hamuga hamba msao. Owa chifuba. Owa chifuba. Owa chifana. Nyiba mkube chifana. Nyiba mkore exile zona. Ba mkore go test zona. Balabe chetufu. Echikola chi. Echitumu mwana. Aba sawa nebatande kukulu umulimu. Mami Umaru. Mami Umaru. Weekendi. Nibakebela. Nibakebela obwade. Bana inakanyiza kubabuza. Ntiba nangu mwana liza utusaba sabo bagambi echi. Ba mkubia ke chifana nyuma chifuba. Bakoze echi. Nenga bagamba. Iye nga yo mwana gagama nja kubabulungi sebulira bubi. Naye ngobuzibu buli mukusa. Ngobuzibu buli mukusa nga gamba tasa. Tasa bulungi omukasi kamusike. Kati. Nibatandiko gama nti. Atandiso fuka afuka buli sawa. Nemba gama nti chago kufuka afuka buli sawa. Mazige bali umuteka kwa. Atatalia. Chalia. Chasesema. Tanywa. Ebintu byali atebicha kamchi murubuto munange ne bagamba katulinde tulaba abasawo biza utusize bana akola ki biza bana atuwa munaye bwatu se kuziba ne butuka kutya banko bidde se musaa mwenda nti omwana azilise bamunonyeza emiswa batekeka amazi obulada ne bubula kati mwana huma lo mwana ange kumacha boyazilise ne bakwata ebyuma ne bapampinga omutima mwana ange nafa Omutima ne gugana okudda kati simanyi oba afudde kituufu birwadde byatomedde oba afudde mutima guno ekidomula kya mukosa mame Umaru simanyi amba tebamanyi lwaki agugumuka ne mbagamba kakati bwabanga agugumuka buzibu ki kati mukwano gwange nandagira nagaba mutwale bw'omukyala bwati ne bwati akebera mu kifuba bwaba akebera ayunga n'ekirala bwe mbanga mulimu ebyekiganda kuba singa kibadde kidomula teyandi gugumuse ng'agamba awulira empewo nyingi nnyo n'ekirala alaba tasobola kweba kakati wabanga zibira bwati mbunga alaba ya mbuko olusozi waguru ngata alaba agwa mchinyechi wanvu era kuodo ya surate yebase weyakira kumacha ni wako umami wabamu tuwala kuloktani kumacha wabamu tuwala kuloktani kumacha umami na mgamba mpwaine bintu ya tumira na ye ye tago kuteke kwa kamazo msawa dema mteke kamazi katumwe kudagari na anabeko encha mkuro mkaga mumukomi yeo ni wabamu zae waka Nana abeddagali bamuwa baba gamba bamunaze emyenda esatu ne bamunaza ne bamuzaayo jjo ku lwomukaaga kumakya olwamutuusizaayo jjo ku lwomukaaga kumakya omwami n'amugamba
Jomanono, ebintu bino mbadde njagala kubikwata. Na ye, munafu, tajja kusobola kola ki, taina maanyi. Musoka muntu ale bamutekeka amazzi, mumukomyewo ku mmande. Nembagamba ku mmande tebujja kulinda. Bwekibanga kituufu ebintu yabitomera, ku mmande tebujja kulinda. Nagamba kati tetulina kyakola. Olwedde tumaze omuntu wala mukundi mu ddwaliro, abasawo bamaze omuwamba ali ku mazzi. Saagenze okwera 9 nga bakamuteekako eccupa 2. Nagamba omwana nga anaaba atya, nenjagala jjo nkukontaktingeko. Ok. Omwana oyo bw'amala okumbuulira ebyo, nabadde sisobola bikkiriza. Nabadde mbiwulira naye nga nze bwenkugamba na bulijjo, njagala nnyo manye story obuvo n'obuddo ngenda okuyingira mu nsonga nga mbuuzizza ebibuuzo byange nga siina gwe nkomeredde ku musalaba. Omukyalo ono ne mmukubira essimu bw'ati n'agezaako okunnyonnyola biki amazima ddala bye byasuubira byaviiriddeko omwana we ne story mpanvu nnyo naye engeri gye tuli mu ffenafena tuli bazadde njagala tugiwe obudde tuli Mwana kitalo mwana nga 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 vyeko Obisobozi siwe bugani Kati soko mburi do mwana una wamiyake meka njagalo nyuwalwe ni wabade mwana kema Mwana Ye wabisansa promise alafa Mwana kwa ya gara na nchitawe katine kwa wakana nchitawe Nga ulubutu wa miyazi masavu Nenzire waka, mkuzizo mwana nga wadda wezizo miaka kuminesa tu. Kitawe vya alimu la mwana wakula na yu mwana nga kama ya desizi ya kitawe ya dedwa alido. Kati mwana yu mwana nga wadda alimu waka kuminesa tu. Ovu wadda bwebo wa mwili, bwebo mwili, hata nga wadda jia wadda takwa ala. Kati, kato gana ikulu mwana wa mwlekira ani? Omwana alu waka nebane, aline mama. Gajjawe mama wange anzaala ne baganda bange bwe bali ewaka era be babadde babeera nabo kuba nalekayo ne batoobe abalala babiri bo nga bawala kati ono ye abadde mulenzi bakugamba byata njagala onyenyonyola nti munnange babyatandise bitya bangamba omwana yagenda ku luzzi ne banne ku lwokusatu kati ku lwokusatu ne yeetikka mbu bulijjo batwala buliita 10 mbu naye kati paaba yatwala kidomola kinene ne bamulese n'amazzi ne bamutikka kati waka waliwo omwana bamuyita Nassali mwana wa mutabani waffe sisaafu omukulu yamuzaala kati mutabani waffe yazaala oyo omwana gwe bayita Nassali wabuzi wa Nassali alipo wabiri kuchalo kati simanyi wa Nassali ono wa Nassali omulala kati mbona amunyonyogera nga yeti sekidomola kati wa amunyonyogera kuba mwana amunyonyola na ngamba ninwanyi sekidomola wenti kireme kuwa kuwa kutirega vega kusaidi ya mkono kwa kono kati wechamu kuba neviko mawa nevadi waka mwabadde waka n'abagamba naye mukumu ku bayinza okuba nga yakosebwa mwabadde waka n'abagamba ng'omusujja gunvuma ne bamugamba omusujja gwatandise binozera ne bamuwakuba epanado ne butya ku makya ku lwokuna kati wakutuuka ku lwokuna ne balaba ng'omwana embeera yeyongera kuba ki bubi ne bamutwala mu ddwaliro tulina family doctor atukolako nga naye tuba tetunaba kufuna ssente akola ki atujjanjaba then ffe ne tumuwa sawa namukeberako n'agamba alimu omusujja n'amweddusa n'amuteekako n'amazzi n'amuteekako kukanula nembakubya nembagamba kati ye omwana ali atya ne bamugamba omusawo amwadde ku gundi naye obuzibu obuliwo asesema busesemi talya kyalya kyekifuluma kyalya kyasesema nembagamba oba kisoboka omutwale mu ddwaliro eddene nabangamba katulinde obudde buzibye obudde bwali buzibye nabangamba katulinde obudde buzibye nasawa agambye olwo kulwokuna wiiki eno kulwokuna gwe lwaleero twogera lwa sande yee kati kulwokuna wiiki aha kati mu nnaku bbiri nabamu kati kulwokuna
kuro kuna amsawa naga mafadini ndo kuro kutani mkumea umbateke kama zitu kule chitu lave nemba gamba waluwe mshara gubanda giliza nebanga matu wawo yanuose mwanuose mchifuga umsawa ya kola mbibili asipo wawo nga alimu nenda waso kena nga mati nane agugumuka agugumuka wakuro kuna chido nebanga amba agugumuka alaba gwaba yeba kawati alaba nga wala mpe chiswa echuwavu nga wala mpe ulusozi ate kwa malanga gwa mchini echuwavu nimba gamba yeye ate singa gubadde mtima waya kwa sabi chifuga nga adamu suji ate katiru hacha kugumuka na njoke rako nako katata na kangamba jete na kangamba na yu ulirota kangamba si ulira nyavu vina peo na kugumuka saka la kwe baka na mga mba kare tofarija kwa vrundi kati kwa wanyini uwekuna before yali akugamya ko mba agumuka kyali mutoba emebega kayo nkozuko kati agumuka alose ndose simanyi ndose ndose abajasi simanyi ndose biki bwato mama ndose ndose abajasi ngagumuka nendo tanga ba abajasi balwana biki biki bwe bicho na yeye ni mama ndi akageri abana kibala bobolo si filimu haizo kubanga bino bibala babiyakola ki byalo tuli bibala banga balwa aha kati munange kulokuna olwe nyini ekiro kubanga ba waliwo mchala bwati mugwato mwana wabaya nuse mchifuba mu mutwali tewo mchala oyo waba alimu ebiganda ebyo ebigamba nti agugumuka ajja mukeberako oba ajja munaaza kubidagala n'okumuyunga amuyunga bawaya nuse mchifuba kukali mwato kakuluwa kutano kumachanga bukede nivaka amba kati ni namba wa namba ya simu namba gamu mchalo ya mamakubi liku alima kuhange ukutuala uu transport ya mkume inga bili kuboda nivaka mchalo nivaka mwajiji ya vyukwe alima kuhange mwajiji ya vyukwe district mwajiji ya usawe tuvira kati nivaka amba harada kukumukanyo na yomu sawazi na yungiro mwata kaka mazi na yiku mkake kuwa lala kati wena baga mba siya wana tuwane wa mtuwale umami giga mtuwala ku kati nivanga mba do umami ya gambie umana ainabi ya tomida na ye baine dagala liwa muadeko na gamba tumunazeko minundi ya satu encha tumuzeyo oro encha liwa gamba ya joku humkaza kati joku waga ndi joku muzayo namba kama mkeze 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 niba mtuwala niba mtuteza waze sawa nyasi niba wawuliza niba chichi mwateba niba kumkubida mwana aliatia mwala soka niba mwanyo namba naweza kuwa vunji visi chom sawa mwade kudagala kwanza niba kama nye katukuzi pwavuluo asese ma nye tu mwade kudiri kiti na anyo wako hako zechi katikyo kusese ma kino chike ndede kwanza kari jokuru mkaba iba mkeze za sawa nya kwa utibadida mba kila kwa masiji kibadida mu ni chinkali liza wakugula airtime kumabayro mani ni mba sindi kila airtime ni mba gavana ya mwuzile mu manyo mana alikuchi kati ya mkunzi damu oye sister wanga mniko kwe kungamba kwa mwana tuto usewa msao msao na gamba bada agenda kuwa tebi mtu na yu mwana munafuta ina mani anizo kutafavula kola ki kuhiwa nilida na gamba na ye mumutole mduwa lido mamuteke kaa mazi paka kumandi mamukoni yewo tukwate hivyo mgoba mustawa mugamba agene mulia chuzungu aha katisimba niyo vali vadesabo uva jasi wanago umanyeli yu wanago kuchala vei ya wada antibundi anogedagala ninga taina sabo kati na agama mbo agene kwate vitu tasola kubanga inga kwate vitu kataina sabo kazi vitu kwa sasi ya kule bichi habiite bichi chusoba ya kule mba nembabuza ebanga liya mpanga lido kuchitundu cha fajija si ulilanga kwa msao kwa tebi hee suli ya msao umaji nti bane gundi bagendi wa gundi ya kola si ulilanga kwa kumza reka tiyo maha mjia wade maha mtute mkifika mtute mbo wama mbame itasimanya magombe si ulilanga na kukuba lidawa obali mkungunji kare chitundu chetumuna yo vaa mwevitu mwena ange
papa ngamba nti omwana ali mu ddwaliro. Ngamba kati baba agenze mu ddwaliro. Ng'omusawo agambye eri, ngamba ekirwadde bwe kiba kyamutomera. Ebirwadde ebitomera basiba babyogerako wano ne nsaka kandi nze mbadde nkuwuliriza nga nkugoberedde ebbanga. Buli pulogulaamu gy'oteekayo ngiwulira. Ne bagamba nti, buli ekirwadde kitomere kitera kuba kizibu kinywa bunywi. Munnange, jo zaweze saa mwenda. Basesita bange bano baagenze mu ddwaliro ne bangamba omwana ajja kuba bulungi. Batandise okulyako, abasawo bamukozeeko bamuteekako eddagala, kozi naye abasawo bagamba kisa ekimuluma, nga bawuza mbu bakebera. Kozi naye omwana, mumugambe oba bamukuba kifaananyi mu kifuba nga kifuba tekyakosebwa, kubanga ekyokwekanga kyo kibadde kikyalimu nga yeekanga. Kozi kakati amazzi ge bamuteekako amangi, nga tebamanyi na bulwadde ekimuluma, kati amazzi gaba gaaki? Nebasigala naweza saa mwenda nga bakamuteekako eccupa bbiri mbu balinda bamuteekako eccupa eyookusatu. Nebangamba kozi kati testi zombi mbagamba basawo bakole ekisoboka oba kati zikasikanya keketaagisa mu kifuba bakole ki bamukube tulabe. Nebagamba weekend nebagamba kabamuggyeko ko shampo zibaggyako nebamuggyako n'omusaayi bikola ku weekend. Mbwana weekend mbu ndoza kati wewe mu bamuga mbu bagumikirize ku mande. Ne bamugira ko lewanga male bamugira ko musayi bamugira ko nomusulo. Ne bamane bagamba nti naye afuka afuka buli sawo obuzi bwa buli bwa kufuka. Ate mbona nakasolo kano kamusiiwa nnyo tulaba akatakula. Kwanza munaye ndoba osanga amazzi ge bamutaddeko n'eddagala bakuba mugongi. Ekimanyikidde ki okufukaafuka n'okweta kulayira eddagala ly'amaanyi. Nekagamba ajja kuba bulungi kati ono sisita wange naye yabadde ayina abalwadde ewaka ye n'addayo ewaka kati ono sisita omulala ne mukamwana ne basigala ku kitanda nakanyiza muweereza message ye munaye abasawo baagambye ki nakati sampo sinnazifuna testi ze baavuddemu simanyi byavuddeyo. Obula nsanzeeko jo nabasa saa munaana kati ngoyo sisita oyo n'angamba nti nuno sisita abadde ayina essimu ya WhatsApp azeeyo waka ku mwana kuba ayina omwana wa myezi munaana. N'angamba azeeyo waka ku mwana kati ono muka omwana yasigaddewo ate n'angamba nti essimu y'ono muka omwana sikola ki sigirina. Kozi kale muwana abaawo ekikyuseewo kasita muka omwana ayina essimu ya bbaawe ate bbaawe kwali ku WhatsApp bbaawe ajja kuba contactinga bbaawe bbaawe n'atukubira kofe kali sile wasi saa munaana nne baka saa mwenda ne baziina amaanyi ne gambula agasituka ne baziina ku makya okusaala kuduka kusubuhi ne baziina omanyi natega alam mirundi ebiri kati natega ey'ekiro eya subuhi nentega neya doha kati ne baziina okusaala doha bwe baziina okusaala doha nensituka leero bwennyini nensituka nensaala bwe maze okusaala ne subuhi nengisaala namaze okusaala kwanze kanteekeko essimu eno ndabe abalwadde zibadde saa kumi nabbiri nensabako sisita wange oli nga yankubidde misikolo bbiri kati bwe yakubye nga siriiko nga sikwata nasanga nga yanteereddeko message nangamba mwana gwe omwana bangambye ekiro yatabuse naye taata w'omwana bamuwulizzaako nemugamba naye taata w'omwana maze ennaku bbiri muteerako message okuva omwana lwe yalwala taata w'omwana essimu ye teriiko message tezituuka nezaako mukubira essimu teyitamu kitegeera. Lwaki bagamba gwe ataali eri lwaki bo weno tebawuliza mulamu waabwe oba ki? Tebalina namba za wadde tebalina namba ye. Lwaki tewabaweereza namba ye n'okubira? Abadde omu ayina ennamba ye namuwa namuwa ennamba ne bamukubira ajjukira omwana alwadde mangu kati ne mmuwa ennamba n'amukubira ono mutabani wange gwe nkugambye ne mugamba mukubire ku namba ye Uganda jjukira kitaawe abadde ali bweru kitaawe abadde ali Dubai kati ndowooza alaika amaze ennaku nga ssatu oba wiiki nga yaakadda. Kati bwe nabawa ennamba ya taata waabwe ne bamukubira ne bangamba teyitamu okutukako obukutusi ne mbagaa mukube ku namba ya mukazi we bw'aba yakomawo e Uganda mukazi we ajja kuba akola ki amutuwa. Brother wange n'akuba ku namba ya mukazi we omukazi nangamba omukazi akube nkube essimu naye omukazi tagikwata ne mugamba kojja kasooli bweyogerere ne mbaba kumpi kwata piki ovuge otukeyo olaba omukazi oyo omusajja waba waali era tujja kumanya nti yakomawo watanadda
Kati muna masimu ni nami namba ya mlamu wangu umulala umchala. Ne muweleza message kumacha. Nkama nanyamba. Nenga uo nabanga muweleza message. Tepanda ambikila nte umana wakozeki. Ngolukanda saa. Mkama nanyamba mlamu na anjiramu. Nangamba ehe umana alijida wali mduwa ile. Kine mgamba ali mduwa ile dene biyukwe. Nangamba kali. Kandabe wana mganda ange Brenda. Tupete kitake tugenenga tulabu ukulati. Tulabu umana. Kwaze kai. Naje. Ngeda zako kunamba za mapriti. Juki lanze mchala we. Yamblo kinga simanyi ruwachi. Yamblo kinga. Katinga sinu aksese mtu kako. Kama ngambida wako mama priti wabai ni namba ya bawe. Maziba weko. Nagamba kale. Tekina kusufu tukena kukugira na vokati. Au na u brother ange watu kideyeli. Embalua. Katu watu seyo. Na yugira na mkazi nagamba msaji ya koma u. Na yu msaji ya agenda hoima. Nituwe kunamba zako zusa. Nibakuwa kunamba zako zusa. Matezivi ikuwa. Nibakuwa tukoze kutia. Kati, nibakuwa soko kuwe mduwa liyo. Onambuli ze. Omane ya suzo mvivu hati. Ali kuchi. Nakuwa mduwa liyo. Nangamba. Omana, bangambi yangabutia. Azivi seko. Na ye, abasawa babadeva limu kunonya. Nisiwa. Bamukeke kama zisi. Kwanze, mana atuseno kuzili kangabi wamvu ye muna ya tolo za waise dakika meka nabanku vila angafanga amba muna angeguma na yo mwana afude mwana asili seyo ya mwana angeguma ni wakwata ni wakula imitima ni wapante ingo umitima umitima ni kugano kuzukuka katumami umalugu atyo ya kitufu ya chiso mwana oba afude kide mwana oba afude inde vibira gama umanyi muna ya mwana wa sawa wabali imana gama antivi inde bachi ya chitomela ngorusi siwe chidi omanu ete mwana ya chido mwana nange chinevuza chido mwana nange chinevuza chido mwana babanga chagwa kuchibega abega chagwa kuchibega abega chido mwana chwa chyo mwana twali mujanja mene chwa wabwadde ndo bachifuba keta agakola bwechi mwana gube gumba babanga liyamu kwa chanyi gumba kwa chabu gwira kuchifuba kuchibega abega eka ngamba kuchibega abega nadama ngamba kuchibega abega nadama kuchibega abega uchitu na uchitu usewaka uchitu usewaka kubane mvuz anti kono gusho volo kuata na ngamba kuwasanyo la degu kuata na yete gunweza bato vya ngambe na mga namba kama tukole chisobu kwa chifana nchese tagi sowe kusile na mame marumana afunde mnafu bidi na ine wechari chita kubidi omsai guba guatiri kama chifuwa ba ni watagulaba chichi ina kubidi anti chumani kukuni babu wangu yenyu nange semba dengamba ntu wate jibali mkubi wa chifana nye kila bantu wawo kune buli mchifuwa wawo kuminesa tu ye first born si mwana mtu ye second nina oyo tata we na mzalamu abana babiri omuwala ekiwala navayo nga kigenda mu myaka esatu kati kye kirenzi kyo nembayo nga kiri mu lubuto eri okunoba aha okunoba naye ate nga n'okunoba tebitegeerekeka kubatu avayo nze nkubulira gosubira ki because katinga gwe njagala manyo wentandikira gwe mukulaba okuko osubira ki nze kati mukulaba okwange mbadde kale sija kugamba bubi naye mama omwana ono omuwala oni mujjawo mujja wange abadde agamba nti tata w'omwana sente zona zakola zirabirira proper ye mutabani wono eyafudde ya mtabani wangi ya fude na mwami umaru nkula ganti kuva ku lubuto omwana wangi mbade msumese za singa si covid singa alimisa msambu si mwema kuva covid na alira mchoo kutano tamanyi vuruwade tamanyi ndagala lia kitawe tamanyi ya defizi za kitawe tamanyi ya dorugoi na sara wanzu jia kucheyo wena jia kucheyo omusaja gwena alimfunyo tata haba na banga babidi ya ngamba ya era ya chufuna chumanyi teneno mwana kubana linko la mbotiki na ngamba nti omwana mwe chikache tani na chikache
Nimugamu nsanze numa nanginga wa miaka mwenda. Ongambo. Ye guu ndio nga. Tata wa propa nga ya kugamba kati. Aa kati ono tata ono mto tata wana abato. Kati ya kusangane wa propa. Yansangane propa. Ato mkulu. Because propa wakubiri. Omukulu. Kitawe. Natuka ichisela. Ngomana ngo mkulu watuse mpitu. Katika propa tani chukusoma pe. Awana wana alemiru ndiye satu bombiba ina batata bawe basatu. Naa, batata wabibi. Ati ngamba propa ne first born be mumbe batata wabwe yomu. Tata yomu. Okay. Kakati ono mujao. Ono gundi ono utata omu genze. Mujia onu gwe mwasabye namba za masimu. Gwa muso, mwala bagana kwa gwa muso kawo ba ya kusoka o. Gwa suviro kwanga ya sunga na o. Zena muso kawo. Kati ya gendo kujio kufumba. Kati ndozo utakanya wata ndoko kufa o wakati. Orede ya liyamu kwa nye. Kati buwa mkwana. Omusajja atandika obuta tekinga buvunanyizibwa bwa waka ate nga ndi lubuto lwa myezi musanvu omukwana ku kyaloko kwe nyini twali tubeera bweyogerere by then nga tubeera mbalwa Kampala nga tubeera mbalwa kati jukira bbange yali avuga boda bawo yani amanya kati yango bijolam kati kumukumukwana okwo ngoki orede kaje ndi wa lubuto naye nakwana omuwala oyo omukyala mbu yali akola mu bbaala era bweyogererawo aha kati wamala okumukwana olwo omusajja atandika okwekyanga ewaka agamba ye takyafuna ssente atandika obutaleka mmere waka naye ndi lubuto nina omwana wa myaka esatu nina balamu bange babiri bendabirira nga te balamu bange basoma naye nga bange yabaweerera kati ne mugamba mpa mulamu wange ono omuto kuba ka sister kaka ko kubiri kale kato mugamba mulamu wange ono omuto nange tugende waka sigenda kufira muno njala ngate ndi lubuto lukulu ngoyagala kudda mu kyalo aha nga njagala kudda mu kyalo nangamba mboga yagala kudda mu kyalo njagala nkutale mu kyalo ewaabwe ebusoga ewa Nazaala ne mugamba ewa Nazaala nali genzeyo naye kisooka nsulirira ekyokubiri eri okuva ewako okutuuka wali amalwaliro mwami umalu ebisogo omanyiyo amalwaliro gayo gali wala nemugamba wenaafuna obuzibu kijja kumbeera kizibu okola ki okugenda mu ddwaliro leka ngende wano ewako okumpi mwajijja ate naawe kijja kubeera kizibu okujja ebusoga kuba wala leka ngende wano okumpi mwajijja kijja kwanguyira okujja n'okumpa obuyambi kati munnange bwe nagamba netukkiriziganya bulungi nga tetwawukanya oba tetuyombye tetukoze eki nangamba kale kati genda kewaka embeera bwenaatereera ngenda kukomyawo olwo nno nga yatuuka n'omuze nga takyasasula nnyumba landlord nga tubanja emyezi etaano nangamba embeera nange bino ebintu ngenda bijjawo mbitwale wa mukwano gwange abitereke nemugamba nti naye omwana ono omuto mumpe ngende naye asomere waka nangamba nedda ono nayogedde ne mama agenda muno nabagenda mutwala mukyalo konze kale tekina buzibu nengende waka mwami umala okuva kwe nagende waka nga olubuto lwa myezi musanvu paka kati temwadda mukulabagana era tubadde twogera nga tulabagana bwe yakugamba genda ke waka olubuto lwa myaka musanvu ya myezi musanvu tewadda mumuuliza yasoka najja kesimu naddamu okumuwuliza ngu omwana wa myezi esatu ku mukaaga obwe watyo obwe watyo nankubira esimu olwavaawo twali tufuna mu nyumba ya 500 ng'emulemye okusasula olwavaawo yakwata bulungi nnyo nyumba ng'asasula ya 200 n'ateekamu omukazi gwe yafunye omugole awo nyini mu kitundu ekyo hao wenyini mini just basengula busenguzi nyumba na inga chia mani yomu katigulu wachito wafaa yoko kukuno nyele zango mazoku za no gambo waika ngeende koje tuwali
luli nonyeko musajjono anonyereza nenonyereza simu nga yazijja konga bwe bakaye bakulumu nenkubira ku mukwano gwe nangamba jola mumwali naye nga yanga mambuye yagenda nakasongola bakama be tebannamusasula naye nga gwe towagiddayoko ku kyalo we mwali ye onoonyerezeeko nalinnya n'enzirayo kati bwe namunoonyereze nnyo namaana zaako essimu ne tuba nga twogera nga twogera nemugamba bwe bali nnyo kati nemugamba nzija njagala kukomawo omwana akuze embeera tenateera mbu sinnaba asiriiwo nkyalina kasongola nkyali bikikumbe yawasa nga tayagala kuŋŋamba kati lumu nenninnya nenzija e Kampala omwana omukulu namulekayo nenzija n'omuto nga mukwano gwe ŋŋamba mwali kyokka nga ye bwe mukubira ŋŋamba taliimu nenninnya nenzija e Kampala bwe natuuka nkuba ku ssimu nga teriiko kati jjukira ku ababooda abo baali bamanyi abakyamani nga bamanyi nti ono mukyala Joramu nebaŋŋamba kaakati Joramu taliibwa ogenda kukola otya lwaki toddayo obudde bwo buno bukuzibyeko nembagamba mbabuulira ekyomukisa omulungi nembagamba ekyomukisa omulungi bwe yali abeera kyamani yali mukwano gwange n'ekyokubiri bonna bammanyi sisobola kugenda kyamani n'atansuza ate oli kyamani wawali yali mulungi nga bw'oba opangisiza awantu kyamani mateeka Land Board alina okutwalibwa kyamani akole ki akwanjuleyo kwanze kati ekyokubiri bwe naaba mbuliddwa kyamani ajja kuntwala ennyumba waali kuba kati era kubanga baali baŋŋamba bapangisa ku nnyumba za looya kati munnange bwebaalaba nga nnemeddeko ndooza ne bamugamba omukazi ali kibi asiwaayo teddakiika nga asatu nga ndaba omutini yeesowolayo nga ajja yali aŋŋambye mbutaliiwo bwe yajja nga ŋŋamba bikirikiri ekifaanisi okulaya ngaasooka yeetula ngaasooka yeetula nga mugamba nze ndi mukoowu n'omwana pampa zimwokya sooka ontwala ewaka ajjira ku booda jjukira mukireka omumanyi wakati mu tawuni kati saamanya nawe gy'ava naye yajjira ku booda kati olonga akugamba abaawulwa ensonyi ennyingi akugambye taliiwo alina kasongola talina nakye yannyinnyonnyola nga mugamba ssebo yerina ebbanga ly'obadde nti toli mugundi naŋŋamba simanyi ate neyebuzaabuzaawo naŋŋamba nayagala okuba ku byaŋŋamba njagala twogere nemugamba okwogera twali yogedde naye obwedda ndi wano ntwale waka mpumule nemisauma mpumule kuba nkoye n'omwana akoye nemisauma okumanya nga abaami bajooga obuliri bwange entebe zange ebintu byange nengoye ezimu ze nali nalekayo wallayi omusajja bwe yasitula n'abiteekamu omukazi nemugamba tewali nkoze kintu ekyo n'oddira obuliri bwange buli kimu n'okiteekamu omukazi nga wayagala ebintu nasobola okukuwaako ebimu abakazi we baziira kubalogga mwenna ne babalogga lwa nsonga ebintu by'ojjukira oba wamala dde obikozesaako webale nnyo buligera nti n'abasajja be baleeteddwa abakazi baabwe okulogebwa because okwata otya ebintu byonna omukazi oli bye yakozesaako gwe n'obiwa omukazi omulala ng'ate n'omukazi gw'obiwadde omanyi naye azize kusinziira tayagala kuva mu maka mwami omala twali tulina ebintu omwana wange yali mufuna mpola naye nga nze ngula ebintu mpola mpola nga nsonda ku ssente za mpeza okukameeza ne ngula nengamba kati ekyo kiwedde nembiteekamu akagereke yagamba nti embeera mbi ebintu agenda kubiteresa nze nkubuulira kyenava ewuwe zaali ngoyi zange zuuka ngoyi zange na ngoyi za mwana n'ebintu byonna engoyi zange ezo ezakuba mu ngoyi erootwala mwezimu ne zisigala kati olwo nemugamba omugambye tugende ewaka naŋŋamba tofaayo kale ewaka ngenda kukutwala konze kaali naye nga ndaba bwakuba essimu bwe yeetooloola konze yeetooloola kyona we aha anoonya wakunsuza munnange amalanga ŋŋamba jangu otule tugende antuula bwe yantuula abaali kutte kuteeka muli yavuga adda ku kyebwe eyogerere nemugamba ate ovuga odda ku kyebwe eyogerere ate nga waŋŋamba okyabeera mbalwa naŋŋamba mba nti eno waba kumpi okutuukawa wenadda wenasengukira
kwanze kali tufuze tutuse kunyama awewe yogerere paro bucha wongo wete chambu kwa baba itayo batia baba mwati yo mwa sima mbali kito sima nyawa ewe watu nga imi ila nga hakuwe simu nga mgamba na yego hundi wano oh, chila saa bili nga mgamba na yego juhantua lato mani yo kamanu nga luga miyuka nga mgamba nti mkubuli le mbola juhantua lato mani yo ntua ala kutaki ninye bode ninye takse zinze wafi nangamba ate kati chilo chino obudde buzike ate kakati abe kugenda bagamba otya ate kakati bichi bichi owo shitegeera nangamba teta ago kugenda nangamba teta ago kugenda olwo nambuga nantwale wa mukwano gwe kati mukwano gwe ngendo kutuke wa mukwano gwe na mukazi eliyo mukazi ngali lubuto asulirira nangamba mbo nsulao nangamba wanuondese ye waka nangamba nansoni mwa ye waka nasobia nazayo msango bichi na hivri jondi okugamba ne mungamba wasobia ayo chimbo uliza nangamba nti nasobia mbolo lola yeto lola mungamba uliza wasobia ikori yomu kazi nangamba nti ye edhi yomu kazi na hivri jondi okugamba ne mungamba kajondese wanunkole ncha mweba kewa na ncha ngeda kujatu biyogere nasoka nenga mga nina ujoga sora kusula nungaga la genda wangi na hata kakati unasulu uti eli bichi bichi hata kakati uli mga mentia nensi vika kati uli wa mala no mula bako kama ya ne mula bako kati uwe mula vila kwa si polo kati upolo tuwa sula na nga mambo msule woyo mkazi ewiki namba anunye senta mpangi silizo mzigo ne mugamba nti nzo nonye sente mbere mwene mbera ngebintu byangolya mchala ya bidimu ne mugamba obo yagala nonya sente opangisize mchala wa muzigo nzo nzire mbintu byange nangamba nedda nonya sente kidika nonye sente mfune ya kayumba wade kamitoa lusuma nyemeka kupangisize ne mugamba nkubodile nzizwe waka wafe hoge na waga mbocha edha wana toke kama numa na waga mbe chitufu ne mugamba omusajja ya wasa mbrijia tulimba vlimbi nadayo nagano kukula we wiki kato ono mujia oye ya kumtegera ya kumanyi kato mujia wanga manyi la wano oromara wanga kuse mchoo kubili mkubili omu saje sumo munga muna gobiya bibu wavana umana anga asoma msaja ngamba taina sente msaja ngamba wobo ya gala nyo mpereza umana ange mpaso mbeleno abana vange vante mbele na bo uba shitegera kati wena lembe kitu wangani na vana babibu nisa ya limito mista umaru nazala nchai nemi yaka kumi na munana kubanze na koma kusuma nga nemi yaka kumi nevi chitangi ya fanga nemi yaka muinda chika fena hapa brother ya fiyali agambi okutuwe ila nata tuwe ila na esi mwene nya kubanze na yaya ya ina vana nenda andiko kole ilo ula mbuangi nga nemi yaka kumi nevi di mista umaru kumi nevi nenda andiko kole uwa ushia tuwa hitu laga ganyeko omusajja we yagaana okumpa obuyambi nedda omusajja we yagaana okumpa obuyambi nesituka nengendayo naye ekyantwalayo oba nno twali tukubye essimu nga tugenda kukisinkana muwe omwana mu kifo ekyo ngakyakimanyi kino omanyiwo lwaki teyasenguka n'avaawo n'agenda wotamanyi bwebatyo batujoga kakati labayo weyagenda weyadda nali simanyi wakati weyagenda wenagenda yo tutesezza nga tugenda kusisinkana kireka muwe omwana nenda mugamba omwana ngenda kumukuwa nti a nga sitegedde watuufu wosangibwa nangamba kale jangu tusisinkane sakaluubiriza mbeera nengenda kati onakube nali ngenda nafuna nagwa mu batemu ekiro ekyo ne bamukuba kali fomu ne bamubako piki ne bamuteeka ku kitanda kati nawalirizibwa okugenda direct paka waka ndabe ku mulwadde kati ye nsisinkano eyali eyange n'oyo omukyala nakulaba naye n'omulaba nandaba nange ne mulaba era yaleeta gundi we yaleeta omukyala ngeze yali amanyi ngenda kulwana naye nze mwami wo mazisiri mukyala wantalo mwawanyisiganye ebintu era namugamba
tetuina chintu chana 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 kituwayo mbaba bena mgamba ugambi mwana ange uno onongala vino huwa devichi vichi ya kulikaba temu kuwa omusajja gali wa msibu denga hali waka kakati ebintu vyo vyo wali okoze sa ngabi vyo ya visi gazo mpaka nakati jie vili hatu benasara o kumusaba ebibyalinga ngoyogo yengezo vichi vichi na nga mambwa hivyo vila alivikadde vila la tuwa visula kasasiro daete vina ma vina mgaso mtu visula kasasiro kakati luachi luachi chembu uze chila luachi osubira mwje ukubanga ya so mwana mwana akuza aweze miaka kumi na hivyo luachi te ya muta nga achari muto sike nyo kale wakuba nti ye abaddemu omutima ogugamba nti sente omwami zaakola zigenda ku mwana oyo kuba nayogerako kono omusajja ebiseera ebyo n'agamba omuzibu ye agamba nti sente zenkola zonna zimugenda ku kwani ku proper n'agamba njagala omwana wange omumpe embeere naye aha n'agamba njagala omwana wange omumpe nga lwaki mu bonna alowooza proper ate ng'olina abaana babiri anti ono mukuru gyali bebamulabirira okuva kugiri emyaka wenakugamba nti ali mukyokubiri omusajja weyagaana okumpa obuyambi omwana ne mubatwalira kati gwogendayoko n'omulaba oli omukulu nga ngendayo ne mulaba twali twateesa ngendayo mulabe kati nga abeere nabo kuba nasooka nengamba omusajja omwana abeere nga mukisula oba ogenda muweerera munanenga nze mbeere naye abeere wake wa maama omusajja n'agamba nedda omukazi agamba omwana bamuweerera at least holiday agenda amukolerengako ku mirimu era nja kumunonangayo n'agamba nja kumunonanga holiday empanvu eya saadi taano n'agamba o kale tekina buzima naye kati waliwo ebbanga we lyatuuka ne mbakubira nga njagala omwana nga tebaagala kumumpa na mwana ata agenda soma holiday nero nasembayo okunona omwana oyo yali amaze ekyomusanvu nga bali mu covid ekyomukaaga nga bali mu covid ngolo bagenda mu kyamusanvu covid oyo yawumula wiiki emu nangamba omwana mukomyewo bagenda kusoma holiday banne batandise okusoma kati omwana bagenda muziikawa bagana muzika wabwe Busoga anti obadde bakuba kusimize nga teziriiko kati omulambo bagututte dde Busoga kati omulambo bagututte waka ewaffe mwajinja kati omulambo bagututte waka ewaffe mwajinja tubadde twagala asulewo kati mbu tata wabwe esimu zimaze ne ziddako n'abagamba nti nzija ngenda kubasanga awo tumutwale omwana olufudde esimu za tata ne ziddako zisasa ne zikubibwa nga teziddako ne bamunoonya nga teziddako naye olumaze oluvannyuma ne zimala ne ziddako nga amaze okufa ng'omwana afudde naye ng'omwana afudde naye tumunoonyeza tumugambeko nti omwana mulwadde ali mu mbeera mbi ali ku kitanda esimu ze zonna nga teziriiko nga naye tumunoonyeza access nga tetusobola mufuna ate nga babagamba agenda ali hoima nga batugamba ali hoima mbu kati ekivuddemu ne batugamba mbu omukazi bamugambye ehoima yakomawo naye mwali mu Kampala ebaga kati waba yakomawo ehoima nga mwali mu Kampala lwaki teyakomyewo wa mukazi we ndabawo ekitagatta kati ekivuddemu ne batugamba mbu essimu zikoze eki mbu essimu zimaze ne ziddako n'agamba ajja amunona amutwale mwali mu kunona omulambo teibesi sena mukwegamba mpulira okununa azifa anona omulamu kozo mwana yafudde teibesi sena mwana yafudde kibwatukira teibesi anti kati simanyi reaction ya musajja bwe badde sijja kulimba kubanze nga nsinga mubuliza musajja ye yakunonyeza kuba mama w'omwana agambe no banange omwana wa fichitalo ba mama w'omwana biki nebo mbanga mwaya at least ononya ko munyo mugambe banaye omwana wa bali twayabukana mwami umaru naye nga tusiga twogera kati okumanyanga ejjogo ly'abasajja bwe yakimanya nti nzize ebweru n'asalawo nyadde mwampereze nkole ki nzireyo ewuwe olwakasente
Aha, na mugamba ntinze wagenda okuwasanga oli muntu mukulu otegeera. Ate n'ekirala omukazi oli taina nsobi lwaki yajja mu bufumbo lwa nsonga ye yali tamanyi nti olina omukazi gwe wali omanyi nti olina omukazi bw'oba wasalawo owase ng'owooza tewali kyatwawukanyi. Mukulu mwami umala oba ali myaka bw'ataba mu 38 ali myaka nga 40 oba 38 kuba mukulu. Mukulu kuba agenda okumufuna abafumbiriganwe ng'omukazi naye yazaalako dde omwana nga yanoba nga yazaalako dde omwana nga yanoba kati mu mwana yamwerabiriza naye kuba naye agenda okumu nze kinkanzeemu wano kwe kuba nti no taata tannakugamba nako nga maama w'omwana tebannaye ngekitalo kitutuuseeko sinaba kufuna nakugundiye sijja kulimba kati kye tugenda okukola oyina okubifaananyi bya proper ngenda binsindikirako wano saa zina ebifaananyi byomugere bwe yabadde mu ddwaliro bamukubyeko okubifaananyi wabirabyeko wabula simanyi naye kirala kati bamukubye naye simanyi genda babuuzaako tulabe tewabirabyeko gwe tewalina kye bakuweerezaako nga gwe maama w'omwana n'omwana wuno tumutadde mu ddwaliro omwana wuno ali mu mbeera bw'ati kwegamba okwa updating omwana engeri gy'alimu. Mami umaru baya abantu nga bagamba ne bagamba akuma tofaayo omwana agenda kuba bulungi omwana ali bulungi abasobola bamukolako nga ne obuza ali atamawasa kale mumpereze ke ekifaananyi ndabe omwana wange bwali ku mazzi ku cupa y'amazzi mumpeeko wayogeddeko oko naye nga ali ku cupa y'amazzi wano sayogeddeko oko naye kakati gwe okakasiza kuti no omwana yabadde mu ddwaliro ki ekikakasa mbu yabadde mu ddwaliro yabaddeyo kuba kale bo bambi ndeesiga ndeesiga kuba kale bwe nkakasiza bangambye sawa leero zibadde saawa 4 ne bangamba nti tulinda abasawo naye tebannaba kujja basayininge ku mpapula z'omwana bakole ki bamutuwe naye abasawo batugambye temukaaba baleme mutwala mu ggwanika naagala bwe munaakaaba bajja mutwala mu ki mu ggwanika ne bagamba tulinda abasawo basayiningeko batuwe then tulina ne sister waffe akiriyalinga ebbiiru kale kati soko mpereza ebifaananyi byetulabe kale naye kati mami umalu sijja kwesibanyo kutya mukazi naye ngagala ddala ekitufu tulabe nti ddala ebigundi byebagambye nti byamutomedde yatomedde ebintu yatomera bye byamuse oba waliwo ekirala gwe tofaayo naye beera mugumu kale mukwano togwera mumanya ate ku buwarabu naawe beera mugumu nayanziza gali kwogera kunange kale mukwano mpereza kale sebo katusooke tukomawo olwaleero sore eno ekyali mpanvu because obudde tugenda kukomaawo tugenda tutandikiraawo mujja yayogera ki ba ayogera ki bintu bino ani yassa omwana amazima gali nti nno omwana ye yamuse ajja kuzuukira yamwetidde nakku zino sikyalina bigambo bingi sikyalina kyenzija wano mbunkakasembo kino nakino but time will tell my actions can tell program zuula amazima saagala ba malanyi obudde already we have taken a lot of time bado tugenda komawo bado ne mutasikola Derek forgot I make up I love you so much I sign out bye bye.